Katino mganda wange gwa ulira odieno, chenandi kusabye wona wojisanze jisharing. Oba Facebook, oba YouTube, mkwe gairide njagalo jisharing. Sira nyo kubagamba kusharinga audio zino zenkola, nekwe ino mbasaba mjisharing. Ruachi, kubanga exposing these people, chechukache tusobolo kukola, chechukache tusobolo kukola. Binene bigambo, sibyogero lwokuba disrespecting kosase eyo committee ekulibwa Honorable Joel Senyonyi abali mu kuzuula ebintu bino. Wabula kino nkyogera kubanga ebintu ebiri worse than this byali bizuuliddwa n'akakiiko kano. Singa obadde following ebintu ebifa mu Uganda naye nga nothing much was done. Ebiseera abantu nga bamafaabi kantuntu abali kakiiko kano bazuula ebintu mujjukira Bank of Uganda Sage yaliwo n'obubbi obulala corruption bingi nnyo. None of those people were ever convicted. Tewali gwe basiba. Kantuntu yaleeta ne bakwata bino ne bakwata biri naye tewali n'omu gwe basiba. Kyovula nkugamba nti sharing a video because that is the best mu government ya Gen. Museveni, that is the best you can do. Chovula ba, buligo bateka mu kifo yeyongera kubba, yeyongera kubba, kuba alabira kubanne ababba, they just expose them and they let them go free. Nungenda soka amba nyumize ka story. Twali lumu mu grupu ya WhatsApp ya Uganda mpya, omwana na sharinga akafananyi. Akafananyi ako, nalinze simanyo baka alina mu Uganda, baka alimu nsindala, na engoli ya dira, nga yazimbe nyumba mukuli ya reire. Nga emu manyi ne tutandiko ku joking about it ne tu, we made fun of the picture. Nye munangu unakuluwa jutu wabade tuli yao, nga Joel Senyonyi ya postinga. Joel Senyonyi ya postinze, ni ya tadeuka, ka postika abade kampi nyo, na agamba nti kosase, e ine bintu byezudde nti prime land, prime uno chitegeze, take dunjo, we take rive rie beyi, nti etaka prime land, ya Uganda Railway Corporation. Ii, mwinzo kubate mmanye tuina railway mu Uganda, ni tujina, ya kola angedano, watu manyo subrugia no obuza kuba zadebo, bajia kubo lila railway, e gari yomuka chichi ya koli langa Uganda, chichi ya koli langa basubuzi, ile nsinga Kenya, zoe na kuzinateza ayongira mne technology, nezichusa kubili ebikadde katiba ina na ampia, ziringa nyonyi, abagende Kenya musobola okunjulira abajiji, abazikoze sezako, eze mpia zebaina, e Uganda byo nabi afa, katiba agara kati, be reviving alwa kuba they need billions and billions of money. Anyway, baku njiza abakuru abavudde mu Uganda Railway Corporation. Ebintu yabade baba kunyako okubanga basanze nti prime land etaka lya railway elimu eliye bayi elimu bife birungi lyatundibwa. Kati okutundibwa is not the only problem. Etaka lino lyatundibwa naye sente tezatuuka na ku company account. Taka lyali lya railway Uganda Railways Corporation. Ne taka lino lyatundibwa sente tezatuuka na ku bank account ya Uganda Railways Corporation. Uganda jetulimu. Ka Joel Senyonyi ya postings account kano na yagadde nnyo kumanya bichibi nyini byabadde mu meeting yeyo. Eru nakulwa je kiro bye nasibye mu lwaliro ngangeza ako okufuna more information. Nimbaka ben contacting ngano ne wali era ne maliriza nga afunye information. Jinjagala okusharinga namu. Abakulu bano baba wadde wiki bakomeho ne relevant documentation ze stamanyi zigenda kuvaawa. Etaka lya railway lyatundibwa. Ne ba individuals. Ne abali tunda sente tezatuuka na ku company account webabanyize ne babanyiga ennyo kubanga committee eyo mulimu muwada nku nnyingi mulimu Joel Senyonyi mulimu nabasajja abalala sibangu webakunyize ennyo ne bagamba bannange sife twatunda fete tutundanga ko ttaka oba property yonna ya Uganda Railways Corporation. Ko chairperson wa committee Joel Senyonyi agamba empapula zino zilina signed mulaga nti mwakola ki mulaga nti mwatunda assets zino. Njagala osigale ku bannange owuliriza akantu kano. URC eyo Uganda Railways Corporation legal officer aitibwa Sara Nabasa Masembe yagenze okulaba nga babanyize nnyo n'abagamba bannange sife twatunda line ttaka ne other properties were disposed of by the privatization unit. Nagamba nti Uganda Railways Corporation being a government entity, the public procurement and disposal of assets procedures had to be followed during the disposal. Joel Senyonyi n'ababuuza Uganda Railways Corporation eina property nyingi nyo. Nti mwayagala mutundeko n'ezimu oba mwali mwetaagisa sente. Omukyala n'agamba bannange fete tutundanga ku bintu bya railway. Government ye yatunda under the privatization unit. N'abagamba bannange ettaka lyatundibwa ne Ministry of Finance.
mutima gwange ni ngamba tuwadde twakalaba kasaija bintu byentebe saga yentebe milioni bibiri eza dola ate katira ne mu Uganda Railways Corporation era tugenda kulaba kasaija kubanga ye Minister of Finance au Managing Director wa Uganda Railways Corporation Stanley Sendegeya nagamba bannange Uganda Railways Corporation teya participating mu kutunda bintu bino era fete twafuna ku sente zonna kyemuva mulaba sente zaatunda nga batunze property zo n'ettaka tezituukangako ku akawunti ya kitongole kino sife twatunda nti baani abaatunda sife twatunda naye nga ate ipapula biraga nti Uganda Railways Corporation ye yatunda ne bagamba nange nga Uganda Railways Corporation bali batunda property yaffe kitegeeza fe twa drafting agreement nti ani ya signing nti abasaininga bava mu government sife wadenga agreement yakolebwa kitongole kino kya Uganda Railways Corporation so ne kitegeerekeka nti basajja batu bakazi batu be bali kukunya sife baatunda ne sente zino tebazifunako ninga ategunu siguye mulundi ogusose mujukira saga ya mukula we bakunya mukula bamali bamusibira okumusiba nira mulamba bamusiba ibanga tono nyo mukula ne bamuta mukula yagamba banenze nafunanga bunoti bunoti bwajanga nga bugamba sente zino ziteke wano sente zino ziteke wano sente zino ziteke wano ntibani abawandika bunoti anti nze nafunanga bunoti ate bunoti nga bulabikango obwavanga mu state house anyway sijaba wakiboze ekyo kamba dize yo kumulamwa so ni kitegereka anti abasajja ba Uganda Railways Corporation bambi tebatundangako takalino ne other properties bagamba bo Ministry of Finance yatunda ettaka lino kakati okutunda babitadde mu privatization okay na yegomanyi nti twogera ku prime land naye nga mulimu plot ze tugamba prime land bazitunda as cheap as emitwalo munana as cheap as 80,000 Ugandan shillings saga rugamenti nayo gedde mu dola emitwalo munana batunda prime land eyareere emitwalo munana njogera kuzimu ku poloti kubate batunda property emu babiri wala batunda property eziwerako okyaliko kakati mubamu sigenda kusobola kumenyera bonna bonna ningira information yona tujja gifuna as committee ekyagenda maso n'okudiginga deep naye gwo kimanyi nti mulimu ploti ezaagulibwa nga ne sente zenkugambye eza wanse nnyo naye baziguzanga abantu bebamu bebamu boddiirwa ezo bazitegeera batya nti Uganda Railway yali etunda ettaka lyayo etaalanga balangira wa balete gazeti balete mauli we balangira nti Uganda Railway etunda tewali kyovula abaatunda azikipa ze mitwalo munane ja shillings niye ulira abagula bwono poloti eziwerera ko ddala naye nga zaagulibwa omusajja omu ngenda kumenyera ko satu naye nga waliyo nendala naye zaagulibwa omusajja omu omusajja we twogerere saawa zino ye MP w'Embalala North Division Robert Mwesigwa yagula block 29 plot 2976 Mulago Robert Mwesigwa masajja omu namala nagula block 11 plot 763 Ndeba namala nagula plot 74 Achoy Crescent ne plot sendala yo masajja omu oyo yategeera atya ye lwaki kuba na Uganda bonna abali mu Uganda abandi yagadde property ezo era muntu omu yafuna property zino zonna kubanga document ziraga property baziguzanga abasajja bebamu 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 naye nkugambye bagula prime land prime plots zine ezimu ku mitwalo munana 80,000 shillings Ugandan shillings emitwalo munana as cheap as emitwalo munana ploti ezimu wezatundibwa tunulide mwada nku nyingi mu butuufu nga nibyo musobedde abasajja ababeera mu komiti muno balaba ebintu naye abasajja bakosase bano balaba ebintu era nze nkimanyi mu bbanga tono nnyo bajja tandika okufuna threats kuba olaba nti tubali twakava mu saga y'entebe ebyakolebwa sente ezeewolebwa naye ne beewola sente nga bo tebafaayo ku impact ebbanja lirisobola okukola eggwanga lyaffe ne weewola ebbanja naye nga newoogamba nti katusazeemu terms mbasasule ebbanja liveewo sente z'ogenda okusasula ziba nyingi nnyo almost double n'ezo ze baakuwola wabaawo obuzibu bwonna obutuuseewo abachina basobola okutwala ne airport wabaawo obuzibu bwonna terms ze bamenye okuwoza okwalooni eyo tekubeera mu Uganda tekubeera oba mu nsi endala yonna eri neutral wabula mugenda kuwozesa kuwoleza China ku mateeka ge China wabula minister wa finance n'abayo n'akugamba tetwalina choice naye twakola ensobi
yenyini ministro yo mu 2016 baina sente zebeyolera zali milioni 2 za dola na yinga Bank of Uganda yabagamba temweola sente zino ne bagira ne balimba limba parliament ne baola sente zino twabali twakava kwebe byonna kati tuzze mu bintu bya railway lwaki batugamba batulimba limba nti ne railway no bagala ji reviving nga olaba Uganda Airlines ne sawa zino kibagala oku revivinga prime plots prime properties singa zonna zaatundibwa naye kali mwekwasiza privatization naye tunuulira abantu abagula properties zino bantu beeramu ono Robert Mwesigwa musajja wa NRM MP wa Mbalala North Division ainako ploti oba properties eziwera esatu balanga wa lwaki abakulira ekitongole ekya Uganda Railways Corporation balabanga bulabi awo mulimu gwawe gwali gwa drafting agreement tebamanyi nani gwa nani agula tebamanyi tamzi kwagulira wabula bagamba ogami muguzo ono musayininge wano musayininge wano kanabo babalabye babakunyiza nnyo ne babagamba banne fete tutundangako naye nga ate document weziri nti ebintu byatundibwa ministry ya finance babagamba yeyatunda Robert Mwesigwa diru ye azifuna atya omuntu omu nafuna properties ezisukka musatu ye azifunanga atyo yo ebintu bya government omalaga bigulagula fafa bwotyo prime land as cheap as mitwalo munana nenga wenkugambye nti the best we can do is kuogera kubanga kantuntu mafabi nga bakyali ku kino kweno committee baina ebintu ebazula mwalaba omusajja omwalaba omukazi ku kamera ayali abba documents okuva mu Bank of Uganda Uganda yunani ilaba kamirangi mkwata na aziba umukazo ya aliwaba mkolachi mbulia msaga ya Bank of Uganda mkutunda bank sezo ya tunda chichicheba mkola wengugambi lao sharing audio because the best we can do is to expose them nothing else kubanga government senga ya liye inachekola senga binutebibe ilao nekati emu pio mulamba bagenda kumukolachi nengate esawa zina inakubeda nganyo nyula wategero tia nti railway batu undetaka abatala nga mawulire mbulire ttaka esawa zino poloti josobola okufuna ku mitwalo munana yegwewe komu na Uganda afuna diru bweti nogula poloti eno nogula eno nogula eno nogula eri Uganda tuli bubi Uganda tuli bubi mwino audio sogedde oba ku nopu sogedde ku Robert Kyagulanyi sogedde ku kibiina sogedde nti oba politics this doesn't matter bo yagala enchuka chuka this doesn't matter bo wagira Kyagulanyi bo wagira besi jobo wagirani buno obubbi bugenda kutukosa emyaka n'emyaka muno obubbi bugenda kutukosa emyaka n'emyaka ne generations eziriddawo mu maaso kubanga tulabye ebintu bino abantu ne bakola ebintu bino government n'etabaako kye bakola kubanga regime bennyini be bakola ebintu bino mumulowooza abasajja abo kati owo musajja oyo nti yagula ettaka eryo lyonna nti agenda kyagenda dikozesa nti agenda takeawo property nti agenda takeawo ki nedda batestinga butestinzi prime land ba investors baagala government ze yagala agula emitwalo munana kebe milioni emu encha government neja nemugula bilioni kumi nti mwagala kuriviinga railway okay mwatunda kati wemba mreviinga mwagala property muino tugula yabagula emitwalo munana mugenda mugula bilioni tano ba bilioni kumi kubanga bategeera kye kigenda okubaayo maaso ne beguza Niwe bateka kebizimbe bateka obiri temporary just to making a chifecho chibe worth something nyinga baba manyi doesn't matter ni go supporting what matters is the truth era notegera nti nawe kijja kukosa wichita kukosa kati kijja kusaba nabo oba abazukulubo nyinga where are we going to be years to come if these things are to continue if these people go untouched ngawe nkugambi right now bantu banji nyo bande badde mu court makomera wezibira ndala obo bugwagwa tobukola China kababiri wanu banaibe Kenya singa bakuyiseda nga bakubuza gwategero tyanti Uganda Railways Corporation yetunda gwategero otya womala okutegera no gamba yina tegera bwe nibakugamba gwe mu minds zo uline waba kuguza gwe mu minds zo olabange takeryo ligwa ne mitwalo munana ne bya Uganda bikomao bikomao I have so much respect eli kosase nenga ate kosase baddewo Joel Senyon yes to see mabyo na to see mabyo na ne for me my question is there anything going to be done apart from exposing kubaka kira bikanga report ye ntebe eyawedde where is the accountability watu itura ntuwavude kuripoti entebe katituwaze ani abadde accountable kumyema kubye mwazude entebe
Ani abadde accountable? Engineer yafuka engineer ku miaka 13 aliwa. Bikomao. Ni ate nze ekingumia. Ekingumia nekyenjagala kigumye gwe muna Uganda ali eyo. Ndigana amazima gonna gakuumibwa. Kabibere ebintu kantuntu byazuula amazima ago gakuumibwa. Oyo mukyala abatunda banks ezo mwabalaba bali ku kamera babba documents te wali kyabakolebwa documents zino buli kimu byekiri. One day they will be accountable. Ninga nandi subi denyo ntikuluno kosase lwa kubante atero ugendo kulaba ataba andi nenyeza atero lusi beba kumama simu beba kubida na abasajja bano ne baba gamba deals ezo ntikatino Uganda Railway tunda katino wano ninga muganda wange nga nkugambi exposing them right now is the best we can do mpaka tetumanyo bakatonda oba tuli babalamu wetuli laba amazima ne tutandiko kusharinga ebifananyi bya abasajja bano nga tukola na audio wabula ntusharinga bali kumpingu nga tusharinga bali kumpingu nti baba salide nga tusharinga nti baba gobye ku milimu tebage na kuddamu kufuna milimu jonna ya government ni bakole ebintu bino ne basigaze milimu jabwe ne muulira abasinga ne baba no bwa minister na Uganda kankomewano mbagala nyo peace.